mulamuzi wechitiwa mulamuzi tusango tuulirizolo nakulo lwaleero twakwatibwa nga tulangibwa ebyobufuzi twakwatibwa wakati mu bbugumu ly'ebyobufuzi ebyali bitambula tusibiddwa emyaka ebiri nga tubonaabona olw'ebyobufuzi ebyazanyibwa bwe kuba ng'okuwagirawo nali bukyagulani musango gwa nnaggomola mu ggwanga tukole tuzuuzawo otutwalawo otuzza tusaba batusalire tukole obusibe bwe tumanyi nti twasibwa olw'okubeera nga twawagira omuntu eyeesimba ku nnakyemalira Museveni ne banne ensonga gye tulwanirira yankyukakyuka ya asiri yakwonoona tukooye tuli mu kubonaabona tutulugunyizibwa twawagira nga tuvunaana ebyobufuzi twawagira wona aliko Kyagulanyi nsinziirane wano nensaba ne kabaka waffe wa Buganda aveeyo obutereevu ku nsonga zaffe tuli baana ba Buganda era tuli mu kulwana kulaba nga tuzza Obuganda ku ntikko baveeyo ku nsonga zaffe fe abaana ba Buganda tuli mu kuvuulira mu kkomera nensaba ne jjajja w'obusiraamu Mulangira Kasimu Nakibinge aveeyo batulanga kubeera nga tuli basiraamu gavumenti ene etulugunya abantu abasiraamu mu ggwanga kabaka wa Buganda tutali nga kikkiro Charles Peter Mayiga buli omu kubanga munnayuganda alikyaliyo tafaayo twatulangibwa byabufuzi ebitulangibwa byabufuzi twaga tuyimula mu kkomera okuba ngaokuwagira Kyagulanyi musango gwa nnaggomola batusaba obusire tumanye tusibwa obusibe tukooye okututwalawo obufuzi tukooye twagala batusalire obusibe obumanyikiddwa tumanye tukola mbe nze baabita saanya nze mbalayira mujja kunzitabusi sigenda kuva ku mulamo gwatuuka tukabatayimbule twagala tuyimbulwe twagala betanya Don't strangle him. What is this? What is this?